Ana, muri mutya kansubiye muri bulungi nyo. Rose Construction zikuzira musanvu munana munana chinana munya. Nsavu mwe mchenda mutano. Ikola kubya kuzimba. Kantandikira ku busegu obususe mugwanga, obusegu buyitiridde. Waro msomba manyikidwa nga Pastor Joshua Karungi owa Kingdom Tabernacle. Ya Kingdom Tabernacle. Eno Kingdom Tabernacle isangibwa wali ebuwate. Yes. Ebuwate jojo kubanga jojisanga. Ono Pastor wayo ya bifanani bibi alikize, olifanyo lukubanga ya kuwati dua ne ndigai, ezimu kundigaze za abada asabisa mchacha. Okusinzi na kugavayo, chigambi wanti pastor na abade aliconnected nyo na abachara abo mchacha yo. Endiga ezisabida yo, ebudebo busingo bunji, nga connectinga nyo na zo. Ekisoka zili mbalimbo kuzikolira counseling, vogenda mkansolingi, counselingi emaliriza efuse mchitara. Echoku vili ndiga zino, abade nga zisubiza ensi neguru, the kingdom of God, okubanga ajibatu usamu. Nga muna angebuatio, amaliriza awalute mbori lino za chabada. Kwa sanga Kingdom of God, jabada batu usamu. So, nivanyumura kubanga, aliko chain of women, yaba sabira mchacheo, baba dengaja, yega danga na bo, buatio nivanyuma. Jaso hudo kubanga, fani bebe ni ikinga, nga alimu uliri, nga bali bute, no muku bachara, basabira mchache, ndigaze, yalie genzeyo, okufuna counselingi. Bwe butyo bagenda okumaliriza nga munange ebintu biti nga nyinga bavudde mu kansolingi nga bagenze paka mu buliri. So awe tuli fraternity y'abalokole eno ekyagenda maaso n'okubanga efuna okusomozebwa kwa maanyi n'obuzibu obw'amaanyi ddala ng'obuzibu buno buva okusinga buva kuba pastors emize n'ebikolobero bibakola n'endiga zaabwe era nga bangi nnyo bazenga bakwatibwa mu mbeera bwetyo ey'okubeera nga bekuusibwako emisango egimu egy'enjawulo egyekuusa ku bintu by'okwegadanga n'abantu baabwe. So kyekyo kiri ku pastor nekyamutuuseeko era munnange omukulu Joshua Karungi nyudize zaalikinze wakati we n'omukyala. Bapastors bano bagenda facing obuzibu mu banaddiini mu ggwanga muno, dini zetu n'ez'enjawulo okuli Abakatoliki, Protestants, Basiraamu, Seventh Day n'abalala, abalokole basinga okubeera on the spot, be basinga okwetaba mu bikolobero ebibi, be basinga okubeerako amannya ag'emivuyo. Ebigambo ebyo ne binnaasimanya yabye gundi, yafeze gundi, owulira nnyo ku balokole abo. Maybe olw'okubalosi tebaliko nnambika nnungamu, buli mulokole alina ente ye. Chachi ziringa chachi muno mugwanga tezina kuguni ezigatta bali ababera mukwe wakanya buli mama nyi asinga. So buli osanga chachi yo muno koleba empire namba kulwayo. So bobuzi bo businzo kubanga bu happeninga nadala kulinza abalokolo chwane bikolobira byongedde n'emize emichamu je yongedde.